Nambooze nga yeegattiddwako aba Haba na Haba baliko obuyambi bw'emmere n'ebikozesebwa mu bulamu obwa bulijjo bwe bawadde abaana bano. Atwala ekifo kino ekirabirira abaana bano Migadde agamba nti abavubuka be basinga okusuulawo abakazi baabwe oluvannyuma lw'okukizuula nti bazadde abaana abaliko obulemu olwo ne babaleka nga babonaabona n'abaana bano. Tusooka okwemulugunya kweni nti abazadde naddala abazadde abaami balese obuvunaanyizibwa kubanga buli we tutuuka tusanga nga abazadde abaami balekera abakyala obuvunaanyizibwa ne baba nga bo badduka n'agamba ffe mu kika ekyaffe tebazaala tetuzaala abo. Wabula ye Jessica Bagenda akulira ekibiina ky'obwannakyewa ekinoonyereza abaana abatalina mwasiriza emmere akubiriza abazadde abasajja obutasuulawo buvunaanyizibwa bwabwe obw'okulabirira abaana bano wabula babatwale eri abakugu babayambe. Ye omubaka Betty Nambooze asabye buli Munnayuganda waali atandike okuwaayo eri abo abali mu bwetaavu kubanga abagabi b'obuyambi bangi batandise okuggyamu enta mu kuyamba eggwanga Uganda. Ekimu ku bintu bye tutandise okukola kwe kuyigiriza abannamukono okugaba. Tetusobola kubeera mu nsi ng'abantu abalala balya emmere ne basuula n'okusuula ate mu kibuga kye kimu ng'abalala basula njala. Kati kwe kuvaayo ne mobilization eno ate ne tulaba n'ekibiina ekyo Haba ne Haba kyo kigenda mu butale ne kyogera n'abakyala abakola mu katale ne kibakkirizisa nti eh, kale tujja bawangayo kye tubawadde. Nambooze era ategeezezza nga bwe bagenda okwogera ne bakkansala mu disitulikiti y'e Mukono waakiri bateekewo omutemwa ogwa siringi 1000 ku layisinsi ya buli musuubuzi nga ssente zino zidde eri amaka agalabirira abaana wamu n'okugulira abaana ekyemisana ku masomero agali obubi. Hoomu yaffe erabirira abaana bakateyambu nyiize nnyo nyiize nnyo lwaki munyongeza ssente bwe ziti ekyo tujja kikola bakansala ekyo tugende tutandike okukirowoozaako wabeerewo ko ku njawulo abantu bagambe bannange obukulembeze bw'abantu abo bubaddewo okuki omubaka wa palamenti omanyi ekizibu si yavunanyizibwa okukola ku mirimu gino naye n'abavunanyizibwa ogikolako tebeefiirayo.